wacha. Abantu mu katawuni k'Ekyazanga bakunganya okwerabira ku bagambibwa okubeera bamalaaya abakukunuddwa poliisi mu bulogi obw'enjawulo okubadde n'omukazi Grace Mwereza agambibwa okuba mu kwamugagga George Katwire ng'ono ategeezezza nti ebisumuluzo bya waka byambuzeeko n'asala wasule mu loogi. Abakazi abamu basangiddwa n'abaana mu loogi ng'omu yeewozezzaako nga bwe yabadde azze okunoonya bbamu obuyambi bw'omwana omulwadde ate nga watera okutuukira nga z'Ekyazanga yasanze tebaliyo. Nalese mwana bba wange abeera muno mu Kyazanga. Muno manyi mwani? Sister wange omanyi gyali? Sister wange mmanyi yo badde. Bamuyitani? Bamuyita mama nazi. Oyine namba ye? Oyine namba ye? Oluvannyuma poliisi emuyimbudde wakati mu basirikale okumuwerekereza ebigambo. Poliisi okukola ekikwekweto kino mweyoledde abantu abasobye 40 okuli n'abagambibwa okuba abamenyi b'amateeka kidiidde ssaabaduumizi wa poliisi y'eggwanga Lieutenant General Kale Kayihura okulagira akulira poliisi y'Erenga anoonyereze ku mize gamba ng'ettemu okufuweeta enjaga okusobya ku bakazi n'emirala egigwa mu kkubo eryo ebyali bifuuse baana baliwo mu kitundu ekyo. Tabamanyi talutalina buvunaanyizibwa tabamanyi. Katari mu kubabara wano oluvannyuma bave wano babantu babadduka babantu abantu nga baligenda tabamanyi. Obuwangwa obubbi bwadde bususse mu disitulikiti y'Erwengo naddala mu tawuni kanso y'Ekyazanga. Era poliisi etuyambye nnyo kubanga abantu bajja ne babeera mu maloogi nga tebamanyiddwa. Asobodde okukwata abantu abanywi b'enjaga. Ekintu ekirungi nange kye njagalira ddala kubanga abantu batutaganyizza nnyo. Poliisi egenze eggula kazigo mwesanze ne bamaama abalala abatuludde obulungi nga waliwo ne gwesanze yeebakkiriza ku mufalisi okutabadde masuuka era nga bakira poliisi ekunya omusajja gwemusanze naye ng'omukazi ali mu kumema. Abakwate bonna batwaliddwa ku poliisi y'Ekyazanga ng'okunoonyeza bwe kugenda mu maaso ng'omuduumizi wa poliisi y'Ekyazanga ASP Kabwigo Kenneth Gumisiriza bw'annyonnyola. Machaka leero twakedde n'ekikwekweto n'okukwata abantu abateeberezeddwa ku bamenyi b'amateeka mu kitundu obubbi obw'enjawulo obubadde buli waggulu nga tunategera bantu ki abamenya amateeka kati twakedde nga tunoonya mu loogi mukusangamu abantu banatategereka kamannya nga abalala mubaddemu abakyala mubaddemu abayita ntabasuubuzi bogerako tebitegerekeka. Mu ngeri y'emu poliisi ya Kira Road enkyeyaleero ekoze ekikwekweto mweyoledde abagambibwa okuba abamenyi b'amateeka okubadde n'omusajja eyeefuula omukazi n'anyaga ssente ku basajja nga bamu bayimbuddwa oluvannyuma lw'okusangibwa ne boogerako ssaako ne yeesudde wansi nga yeezirimanga.